Sagana Kunga, Malaka Yukunga, Kunga, Kalangala Kunga, Kunga, Uganda Yonakunga, Kunga. Nanga to be cola. Empagi yaffe entabi abakulembeze bonna abali wano nabagambye waliwo ba impersonator abetuma people power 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 tulinda abakulembeze abaliwa abali wano waliwo abakonse dobozi lyabwe embeze balina kye bagambe kiri contrary kakati edobozi lyabakulembeze bonna abali mu excellence Kyagulanyi, Robert, Sentamu, Gwamu Manyinga. Bwakamaliriza, tugende maswaga metumala uwa nesawe tia. Tetuwagala kususako. Tetula mawaina kamera mwena. Bana mbakumile kombu galuma na mwuri. Banange dawazi ya futemu na heze ndi wansa saki ngabu lijo. Nyagala tuchikube, tuchanja. Kutaro aye mama. Agenda kututwala mu katundu akaddako naye ekiwandiiko ky'abannabuddu abakula namayanja wa Masaka site namuzi wa Masaka site nika ku kikonde isali galau yakuddeyo yabadde yaluwa sebina kakati ate kujja okuwe galau Bagi dokuwe uwe okumugula. Ekiwandiiko kino kisayiringiddwa abaku. People power. Njagala tuwulirize bulungi. Ate tukuume. People power. Ekiwandiiko ekyogerwako waggulu kyateereddwako emikono ogwajati Nalule Asia Nebanne kyabaddemu obubaka obujjudde ebigambo eby'obukyayi okulengeza n'okulumba abakulembeze b'ekibiina kyaffe ekya National Platform omuli omukulembeze waffe ow'oku ntikko His Excellency Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine Principal ate era ne mbeeramu n'okulengeza ennyo n'akwira oludda oluwabula gavumenti Olikikole gwanga olukulu Owekitiibwa ennyo right honorable Joel Ssennyonyi Kyakusaalirwa era kyennyamiza Okulaba ng'abatamanya ngamba Abo abeeyambisizza olulimi oluvuma n'okujereegerera n'obutaba bakulembeze baffe ekitiibwa nga bagenda mu maaso n'enneeyisa etafaanana ddala yaffe bannabuddu ekiwandiiko kino era kyayolekeddemu nnyo obutamanya bungi n'olw'ensonga eyo ffe bannabuddu tubeesammula kubanga eyo si enkola yaffe entuufu ey'abagonjufu abava ebuddu tukiriziganyiza bwe tuti
twebaza abakulembeze b'ekibiina kyaffe mu ggwanga olw'okuyimirira ku magulu gaabwe obutengerera ne batatiitiira ne basalawo okuyimirira ku nsonga ezatandisawo ekibiina kino ekya National Unity Platform nga balwanyisa obulyake era nga tusaba ensonga bazitwale mu maaso okutuusa nga zikoleddwako ng'amateeka bwe galagira. Bebaffe be mwalonda aba Masaka, n'olwekyo eddoboozi lyaffe livaayo nga tuli wamu, tuli wansi w'obukulembeze bwa Kyagulanyi Ssentamu. Tetujja mutiririra, njagala ensi etegeere tusobola okubeera abakulembeze. Ndi kyakulabirako, mbaddeko mu paalamenti ng'omukulembeze, omuntu osobola okwefiisa n'enzikakkana n'enzijja ku levu endala. Ki kye sisobola kukola ku luno ku National Unity Platform? Ne bwe naaba nze nkukunze n'ogiyingira, ne bwanaaba mmeeya yakukunze n'ogiyingira, ne bwanaaba bonalebo kirumira, ojja kufuluma ekibiina kyeke kasita onookola ensobi. Tuyinza kubanga tuli ku opposition twogerera Museveni okulya enguzi n'abantu ba movement, kyokka ate naffe abaffe bennyini aba own beetabye mu kikolwa ekyo. So nno nze ndi mu kusiima obukulembeze bwa pate yange okuyimirirawo obutatiihirira muntu yenna. Eyo nsonga tugirabye wano mu Greater Masaka, tabakulembeze abamu abalonde ekintu kya kunga bakisuula bbali. Yensonga lwaki tuvuddeyo olwaleero bajjukiza nti nabo buvunaanyizibwa bwabwe n'okutegeeza eggwanga nti kunga ekyagenda mu maaso mu Greater Masaka. Era n'okulambika kwa kunga gwe tuludde nga tutambuza mukulu kwe yatusomedde amateeka gonna gakwatagana ne kunga, byonna tugenda kubikkiriza nti tubigoberera era byebyo kwe tusibidde.